ono mwala wa Meddie Nsereko aina alo ya kuagenda kuogera ko gagama anti ya muzala mu mwana naita muyambi amanya gwani nze Shamila Namale yongera ku dobozi nze Shamila Namale kizibu kye kiriwo kizibu ekiriwo nazala mu loya Caleb Alaka ni muzala mu mwana amaze myaka 3 tanda bidira made neda bidira ngo mchala yeno kola ne wetereza ngo yongera ku dobozi na ye chatu sene nemelerwa mukulemelerwa ne munonya ngo omuntu ne tata wango omu ne tugenda mu office ne togera naye nyatu lagambo ategide nagamba genda kumpa sente zo mwana ne wokusula na bulichimu nyatu buzabzango mukubira masimu agajjako mukubira masimu agajjako paka wetu atu sente naye chichi chichi genda masimu tugaka tugende ku police ne tugenda ku chiwa police ne tuteka yo musango ne tubale statement ne tufuna ne reference number yakoze echi bwalabye ebyo kati ne muweleza later jebampa dokuva ku police akubesimu nanyombesa nyo nangamba ngende mbi counseling ne mugamba nti rachi mbambi counseling watu kuwadde chance iyo mbuntu emyaka 3 tulabira mwana tuze ne student ekitangaze joli ayogedde nawe nayo laga anti nno tochirimu tuyagala labirira mwana okay police yawa police yechira omwana banga chi omwana wa myaka 3 ya yamu erinyawo ba ye yagamwa tamwega na to mwana kuwega na racho boweza school fees we mitwalo nkaga mwetano ngate kuina bintu bya mwana bya inakoze ziyaweleza bwa mwa bide police ziyaweleza ngamaze muweza ku police tezina chesobola nakola enyumba batubanja nkola sente zibantu ntesera kulabirira nze na mwana okola ruda nkola mu industrial area okay kati gwani naye nze Shamila ati dala na male Tata wo yani? Nye mwami Nsereko Sebuliba. Meddie Nsereko? Oye ya njini. Iye ya gamba ati abu ya biuli. Ya gamba, obelo tiango zade mwana wa munu na umusura. Ngo mzade yeno mtu walumwa. Oro ya litaliwo na tumatata wange. Omu kubatata wange. Wenastuka na ye. Nengenda na ye. Ewala kaku. Na ye? Alodi mea kwati wakati yako msonge. Kati nesu tulanga onaga nti omuntu yena tewali yagadde kujja mbino bintu bwe bitye biswaza. Actually leero wentegedde nti bangi nnyo ogenda okuddukira mawulire nga sigamba nti ky'oba oyagala. But kye kikupushing ogenda nga otuuse ku kisenge nga waliyo maybe omuntu yenna ayinza okutegeera embeera gy'oyitamu. Maybe waliyo ba therapists, maybe waliyo omuntu asobola okufunira ku sente, waliyo omuntu asobola okufunira omulimu omunene, waliwo omuntu asobola okuwa advisinga. Kubanga nyinza n'okubanga nze nzekka ayogera naye nga waliyo Sikutegedde Lodi Mayor wadde omwogerako. Lodi Mayor nagendayo nga nnoonya obuyambi. Nga onaga nti mukwano gwa mwami Nsereko ate mukwano gwa Alaka bakola ku musango gwe gumu ne Ssegirinya. Ogwa Ssegirinya. Ne ngamba kangendeyo. Ne ngendayo ne mmala olunaku lulama nga ninza omwami oyo neebaza nti yampa audience. Obeera luddawa. Mbeera kira. Oyagala ki kati buyambi ki bw'oyagala? Nze njagala kale bw'alabirira omwana we. Asasule ennyumba mwetusula abeere taata. Nze ne waba Tabanga ambenta. Chenjagala njagala labirira omwana we. Chenjagala njagala labirira omwana we. Caleb Alaka labirira omwana we. Nenga akakasa dandi ya muzala. Ata amanya yali gamuwa data. Gumuntu gwotazala bwaki obo muntu omweza mobile money. Gwoba tozadde. Abankolera UN. Mugabi wa buyambi charity. Wa charity.